Polisi rugaze duse bukubirira okutuuka ku kyalo kitola mu division ya Najembe mu district ye Bwikwe okutaasa ababbi b'ebisolo abatuuze badde bataayizza kyokka polisi egenze okutuuka ng'omu ku babbi bano abatuuze bamuse olwo abasatu ne badduka. Atufunye amawulire nti waliwo omuntu atudde amukambwe naye nga abatuuze ekitola bebayisiza amateeka mu ngalo ne bamutta era kituseewo ku ground ne tusanga omulambo nga omulambo guno guliraanye embizzi efudde awamu n'embwa efudde era nga bino era nga omulambo guno gubadde nga wakati mu bikajjo. Abatuuze bagamba nti obubbi bw'ebisolo bususse nnyo mu kitundu kyabwe kino eky'Najjembe kale nga tebayinza kubugumiikiriza. Abamu ku batuuze baganye okwogerako n'omusasi waffe nga batya ebiyinza okuddirira oluvannyuma lw'okukola ekikolwa kino eky'okutwalira amateeka mu ngalo. Bano balabudde ababbi abagenda babba ebisolo nti bagende nga beesibye 10 kuba 2 ntono kuba abatuuze nabo babeetegekedde. Omwogezi wa poliisi Musezibwa Hereni Butoto avumidde ekikolo eky'abatuuze eky'okutwalira amateeka mu ngalo wabula oluvannyuma poliisi ez'omulambo n'egutwala mu ddwaliro ekkulu e Kawolo okwekebejjebwa nga n'okunoonyereza okugenda mu maaso. So omuntu wano tumusanzeeko ebisago bingi ku mutwe nga poliisi bikola bino tubifumirira kubanga omuntu aba akoze ekintu nga kibi tutera kubagamba nti mutukire poliisi yonna ebali okumpi mulekere awo okutwala amateeka mu ngalo. Ono omuntu ajja kuba nga avunaanibwa amateeka oluvannyuma ajja kwawula ne kkooti ku ekyo ky'anaaba akoze. So n'olwekyo ffe tutandise okukola okunoonyereza kwaffe. Yes, omulambo gutwaliddwa e Kawolo mu mocyale okukolebwako postmortem. Pano ku Delta TV twongera kubakubiriza okwewala ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo era ne tubakubiriza okutambulira ku mulamwa gwaffe ogwa tukole kubanga okwekolera lye ssanyu.